Yesai Emmanuelai Selassie Bob Marley Jah Rastafari. Amanya gange nze Rasta Rob MC Sambusa gudi gudi owakabi owakatawana owokunobu ojja kunzijukiraku Rasta Rob Sambusa oli wakabi Rasta Rob Sambusa gudi gudi ndi wakabi nnyo. Nze ngenda okubeera MC oba host wa kintu kino ekyatugende mu kikadde nga 4 April wano mu Sirira. Abamu mugamba ye naye Rasta ng'obadde obuze. Okay, mbadde mbuze naye era si nnyo nga mbeera awo mu field, mu underground, mainly mu field ya DJ, nga DJ nga mu maclub ne mu mobile disco, kubanga ninayo ebyuma babiyita Master Nob Entertainment. Kakati omwaka guno ne tusalawo kakati tugende mu kikadde, ate ebbango tuliwanike kibeera ng'ekyakabi nnyo. Abayimbi obalabi abanjawulo, okitegeera, ba Ragga Dee, baani bonna, ba Phoebe Nasolo, n'abalala. Kwegamba ate kati nange ate nenyingiramu mu ngeri yaffe eri nja kubanga MC nga wano ku stage ate ne wali ku DJ, nakyo kintu kibeere kyakabi nnyo. Mumanye ddala ddala nti waliwo abantu abasooka mu kintu kino. Kwegamba kibeere nga kyakabi nnyo. N'olwekyo tubalinze nga 4 April, mujje mulabe ekyakabi kigenda kuba fire. Nga gwe MC, kintu kyetuyinza okusuubira? Musuubire history ya music wa Uganda avuddewa, ebiseera byedda abantu bavuganga motoka ki, balyanga mmere ki, bagendanga maclub ki, balabanga TV ki, radio ki. Oyo history yenna ngenda mukuwa, naye nga nina engeri gye mbifusingamu mu entertainment mu ngeri ya music. Amannya agange bampita Sarah Zawedde, omuyimbi wo. Mbaniriza mu kikadde 4th edition egenda okubeera ku Kampala Serena Hotel. Tugenda bawa enyimba zaffe zonna enkadde zemwayagalanga edda, zemwanyumirwa ennyo, zonna tugenda zibadiramu live ku Serena Hotel nga 4th April. Temusubwa. Mbadde gyendi mpola mpola nga bandi embuzizza, Zawi Band, naye ngenda bafumbirayo ekipya this year. Ngenda baleetayo ka new project kubanga abawagizi bange baŋŋambye mbasuuliridde nnyo. So naye okusookera ddala mujje ku Serena nga 4th April, mbawe all your beautiful music zemwagala ennyo enkadde zemwayagala nga nyeza maama, zonna ngenda zibakubira. Sanyuse nnyo okubalaba, sanyuse nnyo bawuliza, mbeesunze mu kikadde. Yes, otwesunze mu kikadde. Boogedde ku nyimba zemugenda okuyimba eza Elly Wamala. Tuyimbiremu lumu lwogenda oyimba, nalwaki ddala ddala mwasazeho okugamba nti zemwagala okuyimba? Saagala kwonona surprise, naye buli muyimbi bamuwaddeyo oluyimba lwagenda okuyimba olwa Elly Wamala. Ffenna twalonzeeyo oluyimba olutukwatako. Nze oluyimba lwe bayita "Ani Yali Amanyi" lwesinga okunkwatako, kuba yeyo time omugenzi lwe yasooka ne bamubika nti agenda kufa, ate n'amala n'adda nga tafudde. Kati oluyimba olwo for me lulinga testimony nti Katonda bw'aba tannatuusa aba tannatuusa. So lwe nalonze. Mukatini nnyo. Ani yali amanyi, ani yali amanyi? Tewali yali amanyi okuggyako Mukama Katonda. Ntiwe mukulu. Ebizibu by'omukazi bingi, emigugu gy'amama nga mingi. Nze ndi mukazi manyi nsirikidde bingi. Eh, eh. Tugenda bakuwa ennyimba empya n'enkadde, n'empya kusinga oba tukuba enkadde ane tukuba enkadde ngeri ekiri kikadde, kubanga abantu bano bagenda okubeera omwo ba 40 plus, ba 50 plus, naye tugenda okuba emiziki okuba music gyeyatandikira. Imagine nga abantu nga Kabuye Semboga asumuludde, Mariam Dagira asumuludde, Ragga Dee asumuludde, Sweet Kid asumuludde, banna ekigenda okubeera awo. Tugenda bakuba music oyo gwe mujjukire, music to remember. Bwe tunaamala tukube kyemusaba, bwe tumala tugenda okuyimba ennyimba za Elisha Wamala omugenzi, okulaga nti omusajja oyo yali wakabinya, yasooka okurekodinga music ku vinyl mu Uganda. Ega twagala tukole ekintu kino nga professionally, abantu bonna bali ku line up bali professional, ebyuma bigenda kuba professional, rehearsal twazitandika dda. Kwegamba tuli mu kupolishinga kukola nti buli kimu kigenda tambula bulungi, era buli agenda okusasula sente ze zijja kuggwayo bulungi. Kyenjagala obagamba, kintu kyonna kigenda kuba energetic. Abantu bonna tulina bali powerful. Kyenkugamba nti abantu bonna baperforma, bwosanga Phoebe Nasolo nga performing oba Sara Zawedde okakasa ddala nti bannaye sente zange kazigweyo oba nzireka nziri zigweyo. Kyengenda obbakola saagala nkyogere nnyo. Nze bandi yange eri ready, abaana bange abagenda ozina amazina bali ready. Just ninzeko olunaku lutuuke, Katonda atuyambe, enkuba tejja ku olwo abalimi batusonyiwemu katono. Twagala omusana gwere nga gwaka bulungi nga babyekwaso tebaliiwo, tukube ekintu. Ono omukyala bamusakata, ye bamusakata, ye bamusakata kiboko nasimatira, walayi bamusakata, ye bamusakata, you don't know, we yakuula bangi ebinyo n'abamatiza n'asangayo ragadi gw'atasobola, yamusakata fimbo na bannange kola olunaku.